Mukulu Grace twogere ku nsonga y'ebyokwerinda nga bwe bibadde oba sofa nga bwe byakatambula mu mwaka 2019 njagala ompeye general perspective ku nsonga y'ebyokwerinda nga bwe bitambudde. 2019 general ebyokwerinda obumenyi bw'amateeka ffe abagoberera poliisi byebefulumizza, iso byebefulumizza, CMI byebefulumizza, tulabira ddala nga omwaka guno wabaddewo ediminishinze okusinziira ku myaka giri egibaddewo emabega. Weewaawo obumenyi bw'amateeka tebuvuddeewo, ate era n'atulaba obumenyi bw'amateeka tebugenda kuvaawo kubanga twabusangawo. Era bw'oba osomye mu byafaayo mulimu sitole ya Good Samaritan. Sitole ya Good Samaritan, omusamaliya omulungi alina gye yali ava ng'alina gy'alaga n'agwa mu batemu. Kikulaga nti obutemu obumenyi bw'amateeka bwatandika dda, abantu babiri baaliwo kuva dda. Akati n'olwekyo ku mulundi guno ebadde esse nga eddiridde nnyo okusinziira ku myaka giri egiwedde emabega. Ensonga y'abantu abazze battibwa, abazze bawambibwa kuba nabyo bibaddemu omwaka guneeno. Obuzibu buyinza kuba nga buvaawa ku byokwerinda, ekiwamba abantu ab'ebijambiya n'ensonga endala bwe zito. Obutemu kakati obutemu bw'ekikanga eky'ebijambiya, obutemu obwo okuva ligimu ya General Kale Kayihura bwe yava mu bukulembeze bwa poliisi, ekintu ekyo kyagenda kibula nga kibula bwe kiba weekiri ze cases entono ennyo za registered omwaka. Ekyokuwambibwa kw'abantu nakyo era ekibaddewo tekibadde nga ate era emyaka giri egibaddewo, ate nga ne ku mulundi guno cases ezibadde registered bafubye nnyo okulaba nti abantu bazuulwa, abamu nga bafu, abamu nga balamu, of which abadde bakyetabyemu era ne bakwatibwa. Ekintu ekibadde ekirungi ennyo, naye nga nakyo era kibadde ku gundi ya wansinsinsiko okusinziira ku rate ekyalimu omwaka guli n'omwaka guli omulala, emyaka egy'ebiri emabega, kubanga kyali ki. Naye nga however era cases zibadde registered ez'abantu okuttibwa, ez'abantu okubbibwa, okukozesa emmundu nga bwala mobile money, nga bwolaba bino ebyali enansana n'ebitundu ebirala. Naye nga murders ezisinze okuba mu mwaka guno bw'otunuulira ennyo era zeezo ezivudde ku domestic violence. Ba investigators bakulaga lead era egwekola ki egweyo ebitabadde bya robale abatafidde mu ki ne lead eby'abantu okufa biva mu butabanguko mu maka. Kale n'olwekyo ekintu ekyo ekyetaagisa na mulundi n'ogumu okubuusa amaaso era bekikwatako betaaga okwongeramu amaanyi. Obutabanguko mu maka bulesa embeera eyo okulinnyamukko. Mada ezisinga ezibaddewo teziriwo nti robberies, naye nedda zibadde butabanguko mu ki maka. Mukulu Biko, okwogera ku nsonga y'ebyokwerinda omwaka ndoza gwe tukubye amabega, zijjukira General Kale Kayihura bwe yaggyibwa mu gundi bwe yakyusibwa okuba tooki mu poliisi ya General Kale Kayihura ne omukulu Martins Okoth Ochola bw'obiweyingamu olaba waliwo enkyukakyuka bannayuganda kituufu gye baali bakaabira. Erifa better logistically General Kayihura ligimu ye yagula ebintu bingi, yateekawo ebintu bingi n'ebiringa by'ebityo, ne services zaali very poor.
naye ku kiriwo kati ensangi zino oba mu rigimu eno enkyukakyuka y'amaanyi nnyo kyovudde olaba nti nebba of crime ediminishinze kavu egudde eyina weeri tuli ku kye bayita normal crime kubanga obumenyi bw'amateeka bulina okubeerawo mu nsi yonna. Abantu balina okuzza emisango tuvula bakooti weziri, poliisi weziri, abantu balina okulwala tuvula nti amalwaliro wegali, mokyale weziri balina okufa. Okitegeera kati waliwo ebintu ebirina okukolaki okubeerawo naye nekitabeera nga ate kisusa ogw'omulamuzi leero bakubi wali, leero babbi wali, leero basse wali, omulamu bagusudde wano nenkya ebyo ebintu ku mulembe guno ogwa Martin bye bintu ebitalabise ate byetusaba bireme kuddamu kulabika wantu wonna. Well era ntuusa okwebaza ba officers bonna ku mitendera gyonna bakoze waliwo ebitateredde bulungi naye bakoze ate ngera ku kintu kyekimu n'okujja kw'abaana bano weero beetagamu ka contract katono ennyo abaana bano aba LDU kiina ky'amaanyi nnyo impact nnene nnyo gye kyaleetawo mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Impact y'amaanyi nnene nnyo olw'ensonga nti bwetunuulira komandi yaabwe command system yaabwe eri parallel ku poliisi ate nga somehow ne bajja ne bayungana ate wala ekintu ekyo kibuzaabuzizza nnyo omumenyi w'amateeka era ekimuleetedde nti mu kazannyo kano ke bazannya poliisi ne LDU akazannyo ke bazannya omumenyi w'amateeka awunzise nga bamunafuyizza era ng'agenze n'ebiwundu kintu kino weewaawo obukyagenda mu maaso omumenyi w'amateeka bwe tusigazza bwe bwowulya cyber crime obw'ekifere ekizibu kye tusigazza kyekyo ekyettaka ekyettaka abantu batwala amataka g'abannaabwe awatali waagamba. Ekizibu kye tusigazza kyekyo ekyenguzi enguzi eyitiridde abantu bali enguzi with impunity abantu bali enguzi engiri oba nga tebabaliridde n'abaana bwe bagenda kukola ki kudda mu nsi oba okuddawo oba bazzukulu baabwe ensonga byokka ebikyaganyemu okukola ki okumulunguka obulungi. Ensonga ya professionalism mu poliisi ya General Kale Kaihura neya Martin Zokoth Ochola bangi bakyagikuba mu nnyoto kinti professionalism mu poliisi eyinza okuba nga ekyaganye ensonga ey'okubiri ne image oba ekifaananyi kyayo kiyinza okubeera nga ku mulembe gwa General Kale Kaihura kyatatanyizibwa nnyo nga n'essaawa eno kizibu nnyo okubeera nga kitereezebwa. Tolowooza nti bino ebintu ebibiri nabyo ebikyagenda maaso okubeera nga bitaking up police ku spotlight? Akati mu nsonga eyo tokushoza nga ezasooka okukolebwa nagamba afande Muzeeyi n'afande Ochola bayina okukola ennyo okumatiza bannayuganda. Weewaawo bakoze obuzibu obusigadde nja buyita individualism. Mulimu abantu abayingira ebitongole bino nga bali supposed kuba basuubuzi, nga bali supposed kuba basomesa, nga bali supposed kuba bakatikist abali b'emyoyo naye olw'ebbula bw'emirimu bagenda okwesanga ng'ate bali mu kintu kye batali. Kubanga nze gambye mu security buba buweereza secoling mu security guba muzimu tewetagana ssente kitambo kikulinnya bulinnya okukuuma abantu n'ebintu byabwe kikulinnya bulinnya tewetagana kupushingibwa. Kati be bantu abatono nnyo betulira mu kitongole kya poliisi abo boolaba emperengusa ezirimu eze zikola ziti baali tebali supposed kuba mu era with time kukakasa babana bate babagobye bajja kwegoba babana bate babakutte ku nkoona bajja kwekwata ku nkoona bokka naye nga sofa enjawulo weeri wakati w'ekiseera kiri n'ekiseera kino. Ensonga ya image ekifaananyi kijja kutereera kikyaganye mu katono nnyo naye afande Muzeeyi n'afande Ochola batulazeeko. Nze ndabyeko abapoliisi bannyo kati bebavunaana nga bo
nga bo oyisiza bubi client oyisiza bubi suspect bakutwalanga gwe bukenya so singa police kati kintu ekyo ku mulembe guno tekuliko mwana waani era abatulaba abatuwuliriza abali eyo bano abasajja aba police ffe tubasasula batrainingiba ku musaala gwaffe kubanga naliyo mbimanyi sina kyesimanyi musaala gw'abannayuganda omusolo gw'abannayuganda buli kimu kwe kitambulira tulina okubagaidinga tulina okubabuulira ebintu nga tubakozesa bintu bibamenyesa amateeka naye okubawa amawulire amatuufu ago kwe balina okutambulira era bwolaba wa poliisi nga embeera ze kirabika ye tayagala kutambulira ku nkola y'amazima ate waliwo abamusingako waliwo n'ebitongole ebimusingako ba RDC webali baddiso webali bonna tiimu oyinza okuwolopya omusango gwo naye nga tekutambula bulungi nnyo buulirako diso buulirako RDC ekintu kino balina engeri bakigaziyaamu oluvannyuma that kind of image it's going to come back slowly by slowly kubanga emyaka gyali mingi emyaka 13 abantu abali ku lutingibwa baali bangi ensobi ezaakolebwa zaali nyingi kati mu kaseera kano akatono nyaka emyaka gino ebiri baleke bakikuttemu tebasobola kubanga buli kimu bakiterezeza naye I can see light. Okay. I can see light. Oloza ekifaananyi oyinza kuba wabula otya okutereza image ya police okubeera nga abantu ebikola by'okumenya amateeka ate olumu poliisi yeenyigiramu okuba bannamawulire okuba bannansi ku street tear gas avaayo engeri awantu awateetaagisa ensonga za image oba ekifaananyi basobola kukikyusa batyo kitereza briefing and debriefing the men. Two, abasirikale bano balina okubanga bagenda ku courses. Muntu soko muzee wali katono ategere briefing ne debriefing ategere bulungi. Kwegamba nyinza kinyonyola ntya mu Luganda kyekyo okuba nti omusirikale nga tannaba bagenda nga mutegera nti Bobi Wine ali mu Owino. Oba nga bagenda cooperation. Kakati bannange nti tugenda tuli abantu 30 gye tulaga tuyinza okwaŋŋanga abantu abasukka mu lukaaga wabula nti gye tali kukuba ssasi teri kukuba ssasi nti ye bwe kiba nga kyetaagisizza nnyo nti ye tukube tteke oba tukube ssama oba tujje batuuni nti ye teri kukwata tugenda kubagira bukizibu badduke bagende teri gwe tuleeta okujjako nga kituuse ate alina okutuwa ode eyo erina kuvaanula omusirikale n'agenda ng'amanyi gy'alaga kikyagenda okukola nabiki naye ekireeta obuzibu omusirikale kubanga yasuze ku mwenge oba yasuze ayombye n'omukyale waka abadde yakatuuka asanze 99 erinnye bamugambye genda Bobi Wine ali mu Kisenyi kati ajja kgenda n'obusungu buli bwajja ewaka ate gwe Bobi Wine omusumbuwa bw'anaatuuka wali ajja kukola bintu bikutakolaki biteetaagisa beetaagamu debriefing and briefing the men. Two, balina okukola courses every after 3 months. Buli luvannyuma lwa myezi 3 at least wabeere kati nalabe kyetaagisa ennyo ku basirikale bano abaffe babatwaleko ku range abali mu Kampala wano nga ate si buli luvannyuma lwago oba ku wiiki buli wiiki ekigo wabeerawo gurupu egendayo kiyambeko mu rules of engagement when to shoot how to shoot kubanga olaba omuntu ng'akutte mundu naye nga muscle discipline 0 ali mu public efulumya amasasi ekiddirira ki kufuna accidental discharges kufuna baba bystanders abatabiriimu kati twetaagamuko that kind of weapon handling skills kubanga okuva omuntu abamu okuva bava ku course bapasinga out ayinza okuba tafunanga mukisa guddamu kukola kikugenda ku range kiba kyetaagisa mu kulwocola abeere nga abongera mu luvannyuma lwa mwezi abali mu Kampala regions nga bagenda beeyagale masasi weegali bakube target moving objects okitegeera babeere nga buli kimu bali superb. 3, courses zebagendako ezokusoma rules of engagement, when to shoot, how to shoot, who anayina okubibwa
oyina okumanya rules of engagement bakusomesa wano omuntu ono netaaga omuntu wala ku poliisi oba mu kansoling yetaaga kansoling omuntu ono bw'aba avudde mu mbeera bw'ati nkola ntya I withdraw a police officer bo withdrawing mu bisomesebwa ate oyinza n'okufuna ne ranka afiira ku mulimu yowa prison kubanga omusibe bw'agenda nawe oyinza okugenda naye owa poliisi oyina okuba nti embeera bw'esajjuka bweti ng'olaba esajjuse mu kifo ky'obulamu bw'abantu okugenda withdraw oba si kyo yogera n'abantu naye ekyo ku mulembe guno ogw'ochola nkirabye nnyo nga bapoliisi bavaayo mu buvuyo obwo ne bageza kukulaba ng'obalaba bakakkanya boogera n'abantu olwawo naffe abantu tuli babi naffe olumu ne munnabawuli bamugamba wano toyitawo naye nayagala akole ki ayisawo ekifuba kituufu okitegeera naye nga era olaba bwe bakoze ensobi olaba nga bambi bafaayo nnyo okukyusa okutereeza okwetonda kati nga bolaba ekintu kino ekyaliwo eky'omwana ono yakuba amasasi ku bya Nantaba walaba effort eyaliwo simanyi wabatuukawa simanyi naye walaba effort eyaliwo nga bagezaako nnyo okulaba nga ki saate kibadde eri emabega bakutuuma mu ligimu eri badde okuswako n'emmundu tumukubye abadde n'emmundu nga bakuswako pisito nga kivaayo abantu bo ng'ogenda bakuziika mu nziika ey'ekiswavu obadde mubbi nga tobbanga kuwadde n'ekibiriti kati obwo obulimba obubadde muli okufuraminga emisango okukola biki mu ligimu eno kisse nnyo nnyo nakyo vudula nti kati abantu kati nja kuwako nga Madayani Martin Okoth we yagamba yafulumya statement n'agamba nti let the arrests be on hold investigations first temusooka kukwata abantu musooke tunoonyereze okiraba kyali yali gundi ya buku naye ate luli abantu 12 bali bamaze okukwatibwa mu mwezi guno kati ate 12 abalala okunoonyereza tekunnabaawo babajjemu amaaso abalala babagize batya abalala bataddeko obutulizo bw'ekimpatiira kati ate ne babata abalala kyova nti kati abantu bonna abakwatibwa ku musango gwa Afande Kaweesa bonna babata tekuliiko yenna wadde yesembereza kikolwa ekyo kati it was a shame, a big shame. An institution. It was a big shame. Erimu bali abasajja bawulira bakoto chobe balimu aisu erimu abasajja ba police bali abatambulira ku system ya Bungereza ya British. Kakati ekintu kino ku mulembe guno kikaka kituseemu nnyo ffe abagenderera nnyo ku lusegere okulaba ebintu bitambula bitya tulabawo enkyukakyuka ey'amaanyi era nze ndabayo ekitangaala gye tulaga njawulo ki gy'olaba wakati wa General Kale Kaihura mulembe gwe ku department eya spokesperson eya public relations bantu basteeka nnyo essira ku mwogezi byayogera tujjukira omukulu Afande Emilian Kayima bwe yavaayo era naye n'awummuzibwa bannaggyibwa ku mulimu ogwo abantu ne basanyuka nnyo department ekiraga nti abantu bagisaako nnyo essira nti abantu banene engeri gye boogeramu ebintu bye bafulumya okkakananga obulimba obwerera abantu bye batwala. Do you think waliwo enjawulo yonna mu department ya public relations oba engeri gyekolamu okufulumya amawulire n'obubaka eri bannansi? Akati ekintu ekyo kikulu nnyo omulundi guli Afande Kayima yafulumyanga nnyo ebintu bye bayita engalabi ya Nyanzi mpulira byogere naye ku mulundi guno Afande nanga agezezzaako nnyo kyova olaba nti nja kuwa esinaliyo y'omwana oyo Sebulime
walaba nga afande nanga agamba let's put things right. There was an oversight. There was kind of excitement, village excitement. Ekyaviiriddeko obulamu bw'omuntu okukola ki. Police were in wrong. Kati bw'ova kwoyo ogenda kuwani yafulumya statement ye. Boogera biriwo. Kakati bamala okwogera ebiriwo bo ne balaba way forward. Ku mulundi guli bo baayogeranga nga kyeboogedde kyekyenkomeredde ate nga wadde kikyamu bayina okukitusitinga okukiragira ddala nti kituufu olw'okwewala okuswala eriki eri public. Naye bano bakkiriza nti oba baswala kabaswale bawabulwe. Naye ku mulundi guli tewaliwo kuwabulwa, tewali okukkiriza kuswala, tewaliwo okwebuuza. Kati eyo enjawulo eyo mu kitongole ekyo eky'ebyamawulire mu poliisi y'amaanyi nnyo. Era kyova olaba nti boogera kati ennaku zino tojja kusanga Osisi Nateete ng'ayogera. Kituufu. Waliwo kapolo ono simanyi ono Serozi Duli abadde agalira abasibe ekatwe abadde avayo n'ayogera. Serozi Gandi nga naye ayogera. IO akola ku fayiro naye n'ayogera. Nekundi naye n'ayogera. Ku luno kiraba nga kiri centralized. Waliwo omwogezi oba owa region oba owa division oba owa institution yenjawulo eyo kati gye tulabawo nti abo n'aboogezi ate boogera ebintu byebakoze okukola ki bamaze okusensula. Ebikwekweto ebyenjawulo bizze bikolebwa era ebisinze bye tulabye omwaka guno kuba boda ekatwe n'ebitundu ebiriraanyeewo bazze Wakiseka bazze bapoliisi ezze ekola ebikwekweto ng'era ebisinga bifundike olumu birimu tear gas birimu amasasi. Nze omu ku abo olumu abatakkiriziganya na bikwekweto bino engeri gye bikolebwamu. Ekatwe bajja ne ba recently ne basalako enguudo zonna nga kigambibwa nti banoonya boda oba pikipiki ezigibwako spare eziba zibbiddwa ne zituukira awo ennyini. Ekyo kyo ekisinga kiyinza okuba kituufu, naye ekimu kye bakola buli ayita awantu awo nga bakwata mukwate era bakwatiramu ne bannamawulire ne babazza wali wabbali nga tebazze kavalinga mawulire naye ng'omuntu ava eno ku muzikiti guno eno okuliraana olubiri abava eno nga ku muganzirwazza abava eri nga ku zingzing fanikyawo bonaona nga bakwata abakwate. Olowooza ebikwekweto engeri gye bikolebwa ebya poliisi biri professionally done? Kakati ekyo nga bw'okireese kyo kyenakugambye nti tujja kiyita operational mistakes. Operational mistakes nga zigattibwamu kye bayita village excitement. That excitement mugenze ewantu mumanyi mugenze mu kifo ky'abantu se public place waliwo jjajja waffe avudde eka Nabulemu azze okugula pikipiki, waliwo mutoowo azze okugula spare, waliwo mutoowo alese kapikipiki ke bakagulira awo obwavu bumuluma. Kakati gwe abagenzeewo okukola ebikwekweto ebyo obikola otya nga tolumizza bannayuganda batabiriimu ate ne gwokutte n'abeera mu mativu nti wadde kale bankutte naye nja kuvaayo naye wadde bankutte bakutte nze kubanga nange kati gwe mukyalira n'omuko ne bamukwatirako n'agenda. Kati ebintu bwe bityo tulina okukyewala ennyo. Bakamanda operation commanders balina osusula abantu ku buli levu. Bwe bagenda okukola ebikwekweto betaaga balina abakulembeze b'ebitundu. Bwebawona abakulembeze b'ebitundu abamu balinamu ebyo obumenyi bw'amateeka nabo babiyingiramu, naye gwe kamanda beera ne point kwosalirawo n'engeri gy'okola ki. Kati ekyo kyakolebwawo ekyokuggala enguudo n'okola kino n'okola kiri ng'ate abantu abaali focused abantu abalina okukwatibwa baaliwo bali bamanyikiddwa tekyali kirungi. Kati nze kiyita bwisi nti those were operational mistakes oba that is excitement. Bisirikale olumu
nange edda bantu mangako nenga bwe ngenda ate pisto yange eri wano eke yange njirina awulira excitement eyo that excitement mpulira I'm in control nsobola okuyimiriza emmotoka nsobola okukola kiri ate nali mumpi nnyo kugamba nga mbanjagala bampulire mbanjagala mpanvu buli mwakola ki andabe waliwo ekyo ekigenda kikola naye abalina okukimalawo be bantu ababa bakomandinze operations ezo olw'okuwala te bannayuganda betujjamu obululu bannayuganda abawa omusolo bannayuganda bakusasula ate okuleka nga bakoze eki bakoseddwa kati ekyo kyali kikolwa kikyamu nze njaga nti mwalimu operation mistakes ne excitement operation zino kkiriza nti waliwo ebibala ebivuddemu nga tujjukira ekyali mu kibuga wakati ku plaza M gye bava ne bajjayo amasimu agaweeradde era recently era police yavudde ne tugamba nti kumpi amasimu ge yakwata kakaaga kwago gonna gaali mabbe ge yajja mu kizimbe ekyo olowooza operation zino nga gaseeko eza bodaboda n'endala ziinako ebibala gye bivuddemu oba ebibala ebivudde mu operation ezo okusinga ddala kuza bodaboda n'ez'amasimu n'endala akati abatulaba kyakusaalirwa nnyo nti abakulembeze kati ngaba LCs tebavuddeeyo mu kuyambako poliisi naffe bannayuganda bennyini mu kuyambako mu kulwanyisa obumenyi bwaki bw'amateeko bw'ekika bwe kityo kituufu essimu zibadde zibbi nga tosobola kukwata ssimu yo mu jjaamu ne batagikutwala nga tosobola kugenda ku mukolo omuyimbi w'omulungi ayimba ogyeyo mbu ogire bwoti nga bagikutwalako twali ku Ssematimba mu Sheraton abantu ne batugwira ne batuggyako amasimu naye nga ne poliisi terina kijja kukola kuyambako kubanga buli obumenyi bw'amateeka bwali bwa kika kya waggulu nnyo Sheraton tuleese bannaffe abagenyi bavudde nabweru bavudde luddawa eyekuba serefi twaliko wana ejjinja mu nyegenyege abantu ne bayingira mu nyegenyege ne bakujjako abantu ebintu leeta essimu ng'olina oggiwaayo poliisi nga weeri naye nga terina kyakkola olwaleero essimu ezo zonna bwe ziba nga zivuddeyo ne zijja mu kifo kimu ng'abantu banafenafena tukimanyi bapoliticiani bakimanyi abeerosi bakimanyi nze ndi mabega wa poliisi ku lw'abannayuganda bakosebwa ebyessimu ebyo tubawe obudde banoonyereze ezitaaba enzibe bajja zibaddiza ezinaabeera enzibe abazikutte bazikutte nazo bavunaanibwe naye nga twagala tukikole nga tewaliwo nge oba okulumya omuntu olw'ensonga endala naye nga tutambulira muki mu nkola ey'amateeka ekikopo ekyo kyali kirungi nnyo kiina kyekireeseewo bwa olunaku lw'eggulu twabaddeko ku mwana ono John Black naye era olaba obubbi bwabadde butonotono ku masimu okusinziira ku bintu ebijja bibeerawo kiina kyekireeseewo kesi za bodaboda zino kubanga nze oli namonitaringanga kesi za bodaboda nga zimonitaringira ku system mochale ne ku weekends ku ma police stations naye kati few cases are registered ku bubbi bwa bodaboda bw'ogenda ku system mochale teriyo omulambo guleeteddwa mu nnaku ezo nti bamukubye ennyonda afudde mpozi nga kibaddewo naye lebe kibawo era kesi ntono nnyo ate emabegako wali kibadde waggulu nnyo olya kuba ennyonda natola bodaboda katayimbwa kakati kino tulina kuyamba poliisi nitukiwa abantu abatuufu abeerosiizi ne mulaga nti edduuka lya gundi eryo erigula ebibbe edduuka lya gundi mulike eryonoono yajja China ono omusajja mulokole nnyo naye ono yono naye kwegamba namwe bwe munaabikkirira kati banabba abapoliisi bwe banajja bagenda kwera bwezi naye singa bakulembeze mu kitundu abataka muvaayo ne mugamba nedda kino naakola kikyamu operations bwezi tezijja kuddamu kujja kunyigiriza abantu baffe abatasaanidde kunyigirizibwa ensonga ya cameras CCTV cameras president azza kyogera lunye nti zijja kuyambako okubeera nga obumenyi bw'amateeka si kubumalawo wabula okuyambako okulwanyisa obumenyi bw'amateeka yakyogera urban criminality okusinga ddala mu bibuga oba mu bubuga obutonotono bwe buto olowooza bukyanga tussaayo CCTV cameras waliwo enjawulo era zirina kye ziyambyeko ku bumenyi bw'amateeka akati kamera ezo ziyambidde ddala kubanga kamera ezo ffe twagenda wa his excellence nga nzize mu kifo kya Kirumira
era twamusanga ayina ekirowoozo ekyo tukisapootingira ddala. Twali tulowooza nti bagenda kutukuba naye n'abatukuba badde banatukuba batte bali tukuba bali kiki. Naye kamera zino zirina engeri gye ziyambyemu ne zikendeeza ku bantu abadde bakola ebikolwa ebyekika ekyo ebyekitemu birina engeri gye bizikaabinzeemu. Era kati ng'olaba obumenyi bw'amateeka obw'amaanyi ennyo obwandibadde bubeera mu Kampala wano mu Central busembedde buli eyo mu Wakiso eyo, buli mu Mpigi eyo, bugenze obuli eyo Masaka eyo. Kamera we zitalaga bulungi nnyo naye wano zigezezzaako nnyo. Banja kuba ekyokulabako waliwo omuntu omuyajja wali nagenda bawo konteyina ku lw'entebe naye tekikatono nnyo olunaku olwaddako ne balaba emmotoka nga bagikutte mu ndeebo, emmotoka nga tuba tutewali konteyina. Kati n'olwekyo nze sinazirabamu kizibu kyonna. Ziyambye nnyo. Waliwo abatwala bakabasajja abakola ki abazivumirira nti bazijjewo ffe zituloopa zikola naye otherwise nze ndaba abamu abayinza okugamba nti tezina kyeziyambye ye taata w'omugenzi kati Mariam ono Nagirinnya ye yatuuka ku command center n'atafuna kumatizibwa nti ddala kituufu kamera zandimuyambye ng'ate zaaliwo ku gundi okwo kwennyini. Ensonga endala bantu bangi nnyo abazze bazikubamu ebituli nga bagamba katujjukire ensonga y'ono omwana gwe bakuba akayondo wa bodaboda lake yakubibwa akayondo akafuteji akatambula ennyo era ka CCTV kava ku kamera ya muntu wa bulijjo eri essomero. Abantu we bati bayinza okuwa amaloboozi agenyayo ne bagamba nti ffe tetulabawo njawulo biki byolaba bano bye batalaba. Akati first of all kamera zino si zembi. Ba operator abazikolako be bakyamu. Nze nakola ku bagita Giants yali Diara Media Center ye kamera ennene eyali ekwata ekibuga Baghdad naye nga nyingira mu twagitanga showroom nga nyingira mu showroom essaawa 12 nga omuzungu anterawo kofi nanterawo obumpwanki obiti nentuula mu ntebe nga ndi comfortable sijja kwebakamu naye akatebe kenja okutuulako obutuuzi bwenti ntunule ndabe ekigera mu maaso. Naye bannaffe wano abamu bwogenda ku command center ojja kusanga nga alimu yeebase kituufu oba alimu ali ku WhatsApp twajjirwa essimu zino ali ku WhatsApp alina girlfriend obulamu bw'abannayuganda bamusasula tabufuddeeko. Kamera ezo zikolera ddala naye beefunye ekizibu ali ku command center alina okulipootinga ate baba lipootinze abantu abazikolako basasulwa weebali. That IT system weri ezisasulira etereza kino kiteredde zizeeko zikoze. Kati bannayuganda abali eyo kamera si ekizibu abazikolako ba operator abatuula wali babeera mu bintu birala nnyo. Tuva tata wa Nagirinnya atuukawo nga ne gwabuuza tamulaba nga n'omuntu yamugamba nti lungujja namuddamu lungujja ne mutundwe kati nga ne geographic area tagiina. Tuuza omuntu ku kamera ng'amanyi nti tunula bwenti oyo nalukolwa. Emmotoka eno beekutte wano bweti egenda okuddamu okulabika ku kamera endala ejja kulabika ku Yerubaga ku church. Lubaga ku church bwena kasuka bweti nti ye egenda kulabika wali ku ring road nga omuntu akasuka information wano ne wali naye bannaffe olumu beebaka bakola olumu kyekiri kyenakugambye nti baali basomesa abamu ne beesanga nga bali mu kino police tebakirina tekibaliimu nti nyina okukuuma abantu. Ffe gye tubadde batugenda ku nnyimba gye batuzaala ffe bawa okukuuma sitoowa nensanyuka nnyo nze bampadde okukuuma sitoowa y'ebyokunywa ye mbanja kutuuka kubanga kindimu nkyagala nnyo ne bw'otansasula naye nga ndabye munnayuganda ali bulungi nga ndabye omuntu wange ali bulungi ekyo kimmala. Kale tukubiriza bannaffe abali mu control room aba operators
bonna bagwa mu ttuluba eyo kamera ezo bazitulako butuuzi bwe obeera bwoti okufa lwotuddeko begakitakisa bakole saa mukaaga nze nagitulanka essaawa 11 ate nga nnene giants nga nnene ate nga nayakutuusa bukyusa va ku zino nti nakuyamba eri station nedda naye nga yakutuusa bukyusa ku mulyango munda mu kizimbe ebweru paka ku makya kale okwewaayo n'okwagala omulimu gwo n'okukuuma bannayuganda kyekibulamu mu basajja bano naye nga kamera zo kyekisingira ddala mu nsi yonna. Tutunye ku nsonga y'abasajja bano engeri embeera gye bakoleramu ensonga ya motivation omusaala n'ebintu ebyenjawulo tuyinza okuba awamu tubanenya naye nga n'ebisoomooza babirina ate nga biri consistent ng'ate tebikoleddwako ensonga eyo. Nze njawukana n'aboogezi bonna benzize mpulira ng'oziyo mu byafaayo bw'ogenda mu Bassekabaka Dawudi yatuuka n'abuuza Mukama Katonda nti ngaffe abasirikale ayi Mukama Katonda nze mu maaso go ngaffe abasirikale empeera yaffe tuligifunira wa era Mukama Katonda yayanukula Dawudi nti empeera yammwe abasirikale eri mu ggulu kuno ku nsi obanga oli musirikale ng'olowooza nti ogenda kujja mu mulimu ogenda kujja mu bwa poliisi ozimbe ennyumba owase omukazi empeta zino ebyebbeeyi ebyo ovuge emmotoka okole ki ojja kubaka akabuuzibwa era kino nkiddamu abatulaba bw'oba oyina DPC wo nga amaze mu poliisi tanabaza mu poliisi myaka 15 ng'ayina bino wammanga aliko akabuuza ng'ayina ennyumba alina ettaka akubye embaga ali mu bulamu obw'ekisuubuzi mutekeko akabuuza olw'ensonga DPC yalina abaana afuna ssente aweerera bameka asaasaanyako mmeka ye alaawensi ezijja zitambula zijja bino token of appreciation ezijja waali ziweeyinga ki naye abaana bagaggawadde mu mwezi myaka 2 nga DPC ayina nyumba ayina ki kopolo nga ayina gorofa ayina hostero kopolo wa poliisi ng'oyina hostero n'otanoonyerezebwako kakati bye byolaba nti bijja ng'abantu beesuliddewo gwa naggamba okumanya abasirikale baabwe. I'm very sorry nekino gyenjogera ge mazima ebintu ebimwe ebyempalanya bw'oba oyina DPC mu myaka 4 ng'ayina ennyumba ayina ettaka yawasa embaga mawuune mawulana bw'aba teyatunda ttaka waabwe omusaala gwe bafuna tegubasobozesa kukola ebyo naye mukimanye nti mu busirikale buweereza abamu banenya gavumenti obutasasula bantu bano bulungi osobola okunenya gavumenti kuba abantu bagamba sente zo weeziri ezibbibwa mpitirivu. No, nze nasulanga ne Marine General owa Centcom nga fano bannayuganda nga tusula na mu Canex container ne Marine General nga asula mu tent. Can you imagine muzungu mu America naye nga asula mu tent n'abasirikale bonna mu mbeera y'ekinaku ennyo. Kikuba kyakuyiga ki abasirikale bwe bwasalawo okuyingira obusirikale mu busirikale teri kufuna teri kugaggawala ekiba kizze kyekiba kyekyo era kyova olaba nti nze omusirikale bwaŋŋamba nti va waawo dda wali ntambulirawo nenzira wali kubanga mmanye ennaku gyayitamu manye obuzibu bwayitamu. Nze sijja kugamba musirikale bamwongeze ssente kubanga omusirikale omugagga muzibu ofugika omusirikale omugagga muzibu ofugika aba tafugika. Obudde buno bw'okukuuma abantu ajja kugenda mu sawuna obudde bw'okukuuma abantu ajja kubeera mu loogi obudde bw'okukuuma abantu ajja kugenda zanya tenisi. Omusirikale alina okufuna omusaala ogwo ate omusaala gwonna gw'aba afunye alina okubanga agusanyukira nnyo. Tovula nti gavumenti fe tugikubiriza ebateerewo amasomero g'abaana baabwe abaana babeere n'amasomero omusirikale ng'abaana be bana balina we basomera ku bwereere
amashops ziddewo ng'omusirikale agula ebintu ku discount kubanga bafuna kitono kyebandibadde tuna n'ebyomusaala ebyaki omusirikale alina nakusula bweru. olowooza si bye byongedde okuleeta enguzi oba enguzi okweyongera mu kitongole okusinga ddala ekya poliisi? Anti abakiyingiramu tebamanya ki kye bayingiramu. Eyo wasaanayo bantu abamanyi nti calling ne bwe nabasiridde emmere naye okusaavingako eggwanga lyange kikulu nnyo. Okusaavingako nze ndi musanyufu nnyo naweerezako eggwanga lyange. Era bannange ne banvuma obusiru osula n'emmundu ewaka Bukenya toyina mmotoka nosula n'emmundu kya nedda ndi musanyufu nnyo ate ndi mumativu nnyo. Naweerezako eggwanga lyange kyamala kati n'olwekyo enaali mu bintu ebyo ng'olowooza nti wagenda kufuna oyinza okuvaayo ng'ofunye amakomera g'olifotokoze eki teweerabidde. Mu busirikale teriyo bugagga, mu busirikale teriyo comfort abantu babuulira amazima, teriyo bulamu obulyawo nti onasula ku mufaliso olw'ensonga nti obumenyi bw'amateeka okukuuma abantu baffe tukikola buli kaseera buli kadakiika essaawa 24. Toba na budde bujja genda kwebaka kati omufaliso ogula gwaki oguvitafuni omunene era gula kano so n'olwekyo abadde tebakimanyi ekyama ekiri mu mabega ekyo omusirikale yenna bwagaggawala bw'abeera mu comfortable life tajja gwe okuweereza munnayuganda. Kati tekikuleetera ku byanguzi, tekikuleetera kukola ki okujjako ng'otegedde ekintu kye wayingiramu nti buno bufumbo bwe nayingiramu oba mwami wange ameketa amannyo oba mwami wange awunya akamwa yoyo ye wange. Ensonga y'amagye okubeera nga gayingizibwa mu poliisi byawukana, waliwo kiri ekyamagye okuyitibwa bukubirire okuyambako poliisi. Bangi ensangi zino baze bakyogera nti amagye kaakati kumpi ge gatekinze over emirimu gya poliisi okusinziira ku act gye tusujje manyi era obulungi eya UPDF Act. Amagye galina kuyitibwa in state of emergency. Ekyamagye okuleetebwa kugattibwa wamu ne poliisi okyogerako kimwami Bikke? Kati yeri transition gye tubadde twogerako nti poliisi deekawukuumi edde mu poliisi eyaayo. Kati amagye ne gajja mu kintu kino kukwatiriziganyako embeera eno tovuga nti gagenda ga withdrawing gali gabaddewo amagye kati batuddewo LDU amagye gabadde LDU ezizzeewo kakati poliisi oluvannyuma ejja kubeera nga naye olwokuba nti biri mbadde mugamba nti abantu tebalina trust mu kitongole military ezzeemukko lwakuba nti sometimes nti military eyo ntera nnyo okukyogera erina okubeera kibaita close supervision kubanga training zawukanamu kituufu naye nga ate bali perfect bali accurate. Omubbi wabanga ali wali wansi makerere baba batuuse dda baba bagalirawo muntu oyo okitegeera. Kati mu bufunze akaseera kano I know with time they are pulling out naye nga babadde beetagisa okuzza embeera mu ki mu nteeko. Amagye gabadde getaaga okuyingira mu poliisi okuzza embeera mu ki mu nteeko naye otherwise ekintu kyali kivunzevunze. So ekyokweta amagye kyakubeera ku reviving a trust. Exactly. N'okuterezaamu etanakuterezeka naye I know with time they will withdraw. They have started withdrawing. Wona walaba abeero ddi waliwo military babajjayo mu 4th division abajjaliddewa era bonna ne babazaayo. Olowooza kuba bangi nnyo abakyogera bwe batyo nti kiyinza okubeera nga okukolebwa mu kaseera kano kiyinza okuba kirina kikitagetinga nakyo mu kalulu gye tulaga mu maaso eyo okutuusa nga amagye nga kakati geefuze ekintu mu bitundu byonna okwongera okubeera nga amagye bw'okiraba oba olakuba olaba kintu kiraba? Amagye gabajja kuleetebwamu galina lolo gye gajja okupuleeyinga mu kintu ekyo kuba twagala kwogera abantu abasinga boogera ebintu abantu baagala okuwulira naye nze nja kukugamba nze nga bwendaba gye tulaga amagye gajja kubeerawo kitwandisenga ku brief watch gajja kubeerawo n'olumu naye bwe gaba nga geetabye mu bintu bwe bityo gagoberere emitendera
gya poliisi gagoberere emitendera gya rules of engagement. Baana yinki babayisa batya, abasire babayisa batya, rules of engagement zigamba ki ezitali combatant, kubanga police is a non-combatant institution. Okujjako it can defend itself in fana aggressions or biki esobola okwerwanako, but it's regarded as a non-combatant what institution. Buzibu ki bwolaba amagye, is there any problem amagye okubeera nga ga taking over oba okubeera nga gemixinga ne police? Do you see any problem? At the moment tewaliwo nnyo buzibu buliwo, naye singa namusa edda ku nnyooge ne wabeerawo obusambattuko n'oleka poliisi neyetabula n'amagye, kaba katogo kennyini, naye mu mbeera eno erimu emirembe, erimu democracy wekimemmedde, sikirabamu nnyo buzibu. Nga tugenda mu kalulu ebyokwerinda obitunuulidde otya, olowooza birina kutambuzibwa bitya oba bigenda kubeera bitya? Nga tugenda mu kalulu, nze nsaba ab'ebyokwerinda tuwe bannayuganda ekitiibwa, ate ne bannayuganda tuwe abakuumaddembe ekitiibwa. Respect is give and take. Tuwangane ekitiibwa abakuumaddembe n'abantu aba bulijjo, wabeerewo embeera ey'okuwangana ekitiibwa. Nsaba nnyo abakuumaddembe okwewala tetwandiise concoctions, framings ezireeteddwawo olw'embeera y'ebyobufuzi, si ku ludda lwa NRM, si ku ludda lwa People Power, si ku ludda lwa DP, si ku ludda lwa FDC. Naye oyinza okubanga naawe oli mukuumaddembe ng'olina gy'ogwa ne weekobaana n'abantu abo okufulaminga omuntu omulala. It's very bad. Tetulina okwewala ennyo tusaafinga eggwanga lyaffe, twagale eggwanga lyaffe, abaana baffe bajje basange bye tuba tukoze, bye tuba tulese, nga tubaweesa ekitiibwa. Oteesa ki ku kya ab'ebyokwerinda okulonda before the general elections? Bwe kiba nga tekiri nnaku zaawala nga bayinza kulonda oba misano olwaleero tulwa byakwerinda, kubanga enkya bagenda kukola tebalina budde bujja kugenda kulonda ng'olunaku olwaleero ab'ebyokwerinda balonde. Ate era kyenyinza okusaba nti babeere supervised ba civilian, kati nga bali mu kakiiko k'okulonda biki babeereyo gye balondera, babeere supervised. Returning officer babeereyo mu zone zezo, kubanga enkera bayinza obutaba nabo, ate nga nabo balina eddembe lyabwe ery'okulonda. Kati wali babeere ku jute naye nga ogwabo bakoze ku eggulu so si kulonda wiiki eno ate wiiki ejja naye kiba nga kyaleero kyabwe bali supervised by the civilian community. Those are the institutions, the electoral commissions and what have you. Bannabyabufuzi ab'enjawulo baga nti poliisi eyinza okuba eri partisan, emirundi ebisinga tugiraba nga okugumbula Dr. Kanokiza Besigye, ba Bobi Wine, ate ne kyawukanako ku b'ekibiina kya National Resistance Movement gye tulaga mu maaso. Olowooza poliisi n'ab'ebyokwerinda balina kukwataganya batya ensonga okulaba nga embeera tesajjuka nga tebalina kye beekubidde? Kino kankikubuulire bannayuganda bakibidde. Poliisi eri ku ludda lw'opposition. Bike abamu ab'opposition mwesuneko muyina ejje lyammwe, nze musajja balina aremu, naye poliisi eri ku ludda lwa opposition. Bike enekuba abantu tiyagase bakuba emiggo. Muwulirako fayire emu poliisi gye yali ekoze nga ya munnabyabufuzi emyaka 5 emabega, omusango ne gumukka mu vvi. Ani akola fayire? Si ba poliisi. Lwaki bazikola ne bigenda ne bifiira awo? Anti baba tebalina nsonga nabo, poliisi batalina nsonga. Kati wekugambira awo nti abo bantu bammwe aba opposition
mukwataganye nabo temubawalana. Abantu baabwe abakuba enkuŋŋaana ne bajja n'abakuba mutiyagasi ne bazigumbulula. Gambye ssebo bebyo ebyekinyumu oli ajja n'akola ebyekinyumu. Ambakuba mutiyagasi bane mu ssomero. Byebyo byekinyumu abo bantu bamu era mukwatagane nabo. Musimye n'okwesiima. Abatakuba ba NRM nate bakwata bali eri be bakwatagana nabo. NRM babakuba. Babakwata polisi okukwatako n'ogamba oli musirikale nti oli wa NRM. Polisi eya Uganda okukwatako n'ojja n'oyogeza mu nze ndi wa military nti ndi wa NRM egamba kati mwe mumanye ekituufu. Lwaki omenya ng'omanye ekituufu ekwasiza ddala bulungi nnyo. Ate oli opposition emutira ku liiso negamba bano bayaayi bayita n'abayaayi waliwo erinnya lye bameke guns. The guns. Tuzze tuwulira nti poliisi ekwatagana n'abantu bano aba opposition ne bapangapanga ebintu kyogeza kugamba nti Dr. Kanukiza Besigye agenda kubali olukuŋŋaana mujje mukube tiyagaasa amawulire gabeewo tutwogere nti batutulugunya byobyogezaako okutegeeza. Kisengesa kugamba bannayuganda aba opposition poliisi mugyekwate bwekwasi bulungi naye eri ku ludda lwammwe era ekolera mmwe tekolera ffe ekolera mmwe. Naye nga nze mu kyo kyensaba kiri kimu oba wa opposition oba wa NRM abantu bonna balina kutwalibwa kyenkanya. Abantu bonna balina okuweebwa ekitiibwa. Oba ono Bobi Wine alina okuweebwa ekitiibwa nga bwe tukiwa His Excellency. Oba ono ani Besigye alina okuweebwa ekitiibwa ng'omuntu wa wansi naye bwaweebwa ekitiibwa. Buli omu abeere ng'aganyulwa mu nsi ye.